Wesige mulwana wo mwagalanga nange mukama wange. Kibuulire mulirwana wo, obutesiga mulirwana wo obeera mulogo. Munnange oli eyo ndigenda ne muganzi wange nsuza omwoyo. Weewaawo neeyanziza nnyo neeyanzeege nate ofaananyeeko akasukira omutanse akagubala ak'ebbuuta. Bwe tutyo nno tugobye bumale. Ebyokuyiga byo bingi, oli ku Olulasangeye TV era nga tugenda kusoma ku makulu ag'ebintu eby'enjawulo oba ebisoko bye tuyita ebisoko. Ebisoko bino bye byokuyiga oba zino z'emboozi ennyimpimpi wabula ng'ate zirimu ebyokuyiga njolo kubanga bibeera n'amakulu ge bitembeeta ag'enjawulo. Era nga ekisoko kyentandise nakyo kyekisoko ekyokwesala engalo. Okwesala engalo kisoko era nga kino kitegeeza omuntu naddala abakyala, kino kikozesebwa ku bakyala okufumba emmere etemala bafumbidde. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya nvule nantagwira kye yakimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya ndisaava kubanga ni mwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Luka luwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Ekisoko kino otegedde amakulu gaakyo. Kakati kankwena ekisoko ekirala, okutta ekyama. Okutta ekyama kino kisoko kitegeeza emitendera egiyitwamu olw'okwogereza omuntu mu ngeri ey'okwagala okumuyingiza mu bufumbo. Abakyala Abaganda, kangamba Abaganda nga tebannaba kuwasa oba kuwayira basooka kunoonyereza. Wabaawo akaseera enjuyi zombi, oludda olw'omukyala n'olw'omwami, okunoonyereza ennyo okumanya amaka gaabwe ag'enjawulo mwe bava n'okutegeera muntu ki oyo ddala omutuufu gw'ogenda okuwasa. Akaseera ako ke babeeramu nga bali mu kunoonyerezaako bakiyita okutta ekyama, baba bali mu kutta ekyama. Kale nno ekisoko ekyo nakyo nkikugambye. Kati waliwo kye tuyita okukuba engatto. Okukuba engatto kisoko. Kino kitegeeza okulagula oba obulaguzi. Kyogera ku bulaguzi kubanga kyava ku jjajja Muwanga, kubanga Muwanga nazzi kuno nga Muwanga mulaguzi mukulu, Muwanga mulaguzi mutuufu, Muwanga ye yali ng'embuga ejulirwamu era nga n'ekisoko ekikozesebwa nti bw'ova ku byange ng'ogenze ku wangatto, baali bategeeza Muwanga. Kubanga ow'engatto nnyinza okubuuza ow'engatto ayogerwako y'ani? Ow'engatto ayogerwako oyo abeera Muwanga. Muwanga bw'alagula tewali mulala alagula. Engatto ezo ezoogerwako z'ozimanyi munnange bubeera buti, basala busale, babusala mu maliba. Zengatto eza Muwanga ze boogerako nti bw'ova ku byange ogenda ku wangatto. Bw'aba akuba omweso ye ezengatto z'akozesa ng'alagula. Kale ebyo kambikomyawo ate tujja kuddingana. Muliko Olulasangeye TV, mwebale kutugoberera naye mutuwe bizinesi, mulange bizinesi. Enamba eyitawo awo ku scroll mugiraba, eyitire okwo ku WhatsApp eri +256 781 599 343. Sigala eze Munnabusiro, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Wesige mulwana wo mwagalanga nange mukama wange.